I cannot trust you, Papa. I love you so much, but I cannot trust you. Entalo mu bannabyabufuzi ssaako n'obuvuyo obweyolekera mu kulonda kw'ababaka ba Paalamenti mu bitundu by'e Wamala naddala okusingira ddala mu disitulikiti y'e Mubende ne Mityana, abantu bwe bava mu mbeera ne beeyiwa ku nguudo era ng'okubagumbulula amasasi ge gavaayo okukkakkana ng'abantu bangi basigadde n'ekkonda ku mitima gyabwe. Kino kye kimu ku bisitudde bannaddiini okuva mu disitulikiti ssatu okuli Mityana, Mubende ne Kassanda okukubaganya ebirowoozo ku butya bwe bayinza okuzza emitima gy'abantu be bagamba nti mu kiseera kino bakyalina obukaawu ku mitima gyabwe nga buva ku ebyo ebyava mu kulonda. Ffe nga bannaddiini nga tukwasiddwa omulimu guno tulina okusaba ennyo emitima gy'abantu okugizza kuba bakoseddwa, balina embeera gye bayiseemu, abamu beewola ssente mu mannerenda, abalala babeera mu mbeera nga n'amaka gaatabuka, omu awagira gundi ono, omulala awagira gundi ono. Kati omulimu ogwo ffe bannaddiini ffe tulina ogukola. Bannaddiini era basabiddwa okubuulira enjiri ekumaakuma abantu okusinga ebasiikuula emitima. Bwe tuba twogera n'emitima gy'abantu ate tetubakumamu muliro, tubalage nti tuli wamu nabo. Omuntu anyigiriziddwa ayagala kulaba nti oli ku ludda lwe omuyambe, naye ate bw'omulaga nti baakubba oli bubi. Bannaddiini tuleme kukuma muliro, tukwatagane nga Katonda bwe yatulonda n'atwesigisa eggwanga, tusabire eggwanga lino nga tulina naffe okwagala eggwanga okubeera mu. Fred Nayebale RDC w'e Mubende avumiridde ebikolwa eby'effujjo omwali n'okuggala amakubo ssaako n'okukuba abaserikale baabwe amayinja ebyakolebwa abavubuka e Mubende n'agamba nti kano ke kadde akatuufu bannaddiini okuyingira mu nsonga zino ate babuulirire abavubuka abalabika nga baava dda ku mulamwa. Abaana bavubuka nalaba nga batukuba amayinja naba n'obusungu bungi kubanga bamuteekamu ekintu ekigamba nti bano abali mu gavumenti be babi era bakufa kavuyo. Nolaba akaana talina ssente, talina pulaani, takola, asinga ku njagala ki n'ebyokulya biva awo naye ng'agamba nti njagala kukyusa eggwanga. Embeera y'okwekalakaasa olw'ebyobufuzi mu disitulikiti y'e Mubende y'esookedde ddala era nga bannaddiini bagamba nti boolekedde olusozi Gambalagadde okutabaganya abantu abaafuna obutakkaanya. Twalaba mu kulonda naddala okw'ababaka ba Paalamenti, twafunye okulaba nti waaliwo okwekalakaasa okwali tekubangawo. Ndowooza lwe lulinga olusozi lwe tulaba nti abantu bakyali banyiivu. Ne wano ndowooza ku Buweekula eya wano olutalo lukyagenda mu maaso. Ndowooza ye challenge Mubende gye tulina. Kyokka bo bannabyabufuzi naddala abaavuganya ku bwannamunigina nga ba kibiina ki NRM basabiddwa okukomya okulwanagana n'okuggya entalo ku mitimbagano nti batwale okwemulugunya kwabwe eri omukulembeze w'eggwanga. Buli muntu yenna ali eyo ng'obadde oli mu kaseera ka byabufuzi akawedde ng'obadde obuuzinga Gen. Yoweri Kaguta Museveni, oluggi lwa State House luggule. Tewekanga na konkona, jangu nga bw'oli. Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni ayaniriza buli omu. Babula Nalweyiso, Agaffe eyo ku Spark TV. President.